Bisindika bimufuula ng'abantu bakola ki bwe balondamu bye baagalamu. Kakati omukko na buli kimu nawulira nga butuufu sikyabulamu n'emyaka gye mbaddewo nga twetaaga okutambula. You needed to upgrade. Mikwano gyange gyangamba naye David olagawa wano wookera n'ofuna omutwalo oba ebiri. Ogenda kuva mu kiteezi wano oddawa ozzaako ki? Nambolooza kati batuwange ennamba oli namba 5 namba 6 namba weti paka watwaliko abakozi olumosi nga tulinga mu 6. I told you behind every successful man there's a very big story. Abantu bangi bayise mu bingi okufuuka kye bali okufuna ebizimbe so tolabanga omuntu ng'atuusaawo n'ogamba njagala omusajja omugagga. Omusajja oyo omugagga abayako ne gy'avudde mukwano. Oyina okubanga naawe olinamu ku ssente. Ne tujja ne twetegeka bulungi nnyo ne bafuna batukuŋŋaanyiza awamu ne batuleeta e Kampala. Mukama wange oyo mwebaza kubanga ye yantandikirawo okubeera nva olinki engatta okuva mu kyalo okujja e Kampala. Naye tebyali byangu Adija. Kye bayita okutembeeya nze obulamu bwange sitawanya mutembeeyi. Era nze bwe nsanga omutembeeyi bana ababeera n'engoye n'osokoza mbala. N'oyambala engoye z'omunno n'omuddiza nga tetulina ssente genda nga mazeewo essaawa nnamba nze sibikola. Kubanga mmanyi kye kitegeeza okukeera ku makya n'okwata by'okutema otandika okutambula ku bantu b'otamanyi nti wabategeseeyo bagenda kugula. So twatuuka ne batugamba tugenda kutambuza kaawa oyo mu Kampala. Nga tuva ku Gayaza Road ubayitawo kakomeraawo ng'ovudde ku mbuzi ku musanvu akatawuni akaddakaawo nga tukwata baaga zaffe ne muteekamu emikebe gya kaawa ne mutambula Kampala yenna. So twafuna obuzibu nti wagendanga n'ogamba omuntu onaagula kaawa abamu ng'osanga alina stress ze n'akuvuma nakajja wano ebintu byonna egenda ne tutambula nze Kampala. Tewaliwo babasabako jjalibu kanyweko tuwulire. Era abamu yagukwata mukebe mu siiringe n'agubalula n'amala omunuunako n'ama n'agamba nga tatesitinze bulala. Twala ekintu. Twala. Kuba emikebe baagibaze ebintu engeri gye bitambulamu obuveera obwo bwa ssente mmeka bw'obulonda. Naye kye njagala okugamba Adija bw'ogenda mu kiteezi kutogenda nti ogenze bwotyo kulonda bintu byo otunde. Oyina process gy'oyitamu kuwandiika ng'omuntu akkirizibwa okulondako kasasiro oyo gwe bayiye. Okkirizibwa nti kati owandiikiddwa ng'omukozi waako. So twali tetuyinza kutandikirawo ga naawe ogende ku makya olonde obucupa obutunde. Oyina abana abasuubuula ebintu ebyo. Ate bw'olina okutandikira bw'obeera okolera okupakira ebintu ebyo. Kati oli asuubula ebicupa bye nga bikoma eri n'otandika okupakira n'akusasula olunaku. Munnayuganda ayagala okukyusa ku mbeera y'obulamu bwo kankwanjulire Binti Labour Consultants Limited. Baagala ba maids okubatwala Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Jordan ate mu bonje. Baagala abalenzi n'abawala okukola nga ba cleaners, caregivers, drivers, nurses, home teachers. Abaana abagenzi okubeera nga bakola ebweru tukola follow-up singa wabawo obuzibu babeera bafunye. Tubakolera ku passport mu abatazirina tusangibwa Busega emabega w'amafuta ga Starbucks ne Stallion Hotel. Ayagadde okumanya ebisingako awo oba okubeera nga twetaaze osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okubeera nga otukubeerako ku nnamba zaffe nga emuziraba ku screen. Tujja kubeera nga tubakwata era ennamba zaffe zibaako essaawa 4. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalungi abali ku HK Media nze wendi obbasa emboozi. Nga temunsasudde yadde 10. Mwebale kutulaba mwebale kusubscribe nga tuline mwana mulenzi Devi abamulabyeko David mumumanyi eyo mu bitongole gye mukolera. Behind every successful man is a very big story. Tosaakikiriza nti omwami ono yatundako kasasiro mu kiteezi. But right now he's working in an office. Ate nga musajja munene nnyo. Mwebale kutulaba mwebale kusubscribinga kubire simu mpe success story yo ku namba yange 0782771819. Nja kubeera nkureceiving bulambalamba mu bitiibwa. Gwe wenna ayina emboozi noonyaako nja kubeera nkutuusaako obubaka bwange kutuuseeko kamera nga bw'ogyagala. Bajjukiza nti bannaffe aba Binti Labour Consultants we bali okubanga bakutwala mu nsi z'Abawarabu okole. Sound? Bakutwale mu nsi z'Abawarabu okole
era banoonyeko ku namba zaabwe z'essimu z'olabawo wammanga obeebuuzeeko bitambula bitya bikola bitya bw'oba osiimye nga bakutwala abakyala temuddamu kukaaba temuddamu kusaba ssente bantu mugende mukole mutegeere ssente badifuna batya balina emirimu gy'abadrivers caregivers bananses bateachers bamaids banoonyeko ku namba yaabwe y'essimu bw'oba tosobodde bafuna genda yeebusega kumpi ne Starbucks ojja kuba obafuna ensanyusa okulaba kale nyawo nange ensanyusa okusanga. You're most welcome. Achidde mu Luganda, mu Luzungu. Thank you. Okay. Oza kubatulaba. Batulaba mwena balamusizaako nnyo. Erinnya eryange nze Musaasizi David. Nga nkola n'ekitongole ekimanyiddwa nga VSF Germany. Ndi musanyufu nnyo okubeera ku HK Media olunaku olwaleero tulabe nga tuyitayita mu bulamu nga buze butambula. Ebisigale tujja kuba nga tubyongerako. Okay. Yes. So kati Mwami David awo olwatuuka. Nze nazaalibwa ku kyalo Lubumba mu ggombolola y'Emyanzi mu district y'e Kasanda gye ntandikira obulamu bwange era nga nava mu famire y'abaana 13 muzeeyi gyali ne maama era bonna we bali awo e Lubumba mu ssaza ly'Essingo. Okay. Yes. Muri basajja Baganda ddala. Tuli Baganda. Nze mbadde mpulira nga ndowooza ng'embalala. Tuva mu ssaza lya Kabaka ery'Essingo. Yes. Yes. Erinnya liyinza okuwulikika abamu balituuma sayidi z'abeeri nange we mbadde ndowooza. Naye Musaasizi linnya lya Lugero litegeeza nti Mukama Musaasizi. Mukama mwesigwa Kisaache nga bwe gatyo so Musaasizi litegeeza Mukama Musaasizi yatusaasidde otuuka we tuli olwaleero. Nkutegedde nnyo era nkutegeeredde ddala. Yes. Oba otya eri Essingo okujja muno mu Kampala? Nze okuva Essingo okujja mu Kampala nali nakamala siniya ey'okuna. Nasooka n'ensoma okusoma kwange nakutandikirawo ku Lubumba Primary School, essomero lya UPE we twatandikira okusoma kwaffe kuva mu P1 paka P7. Bwe nvaawo ne joininga essomero lye bayita Myanzi Secondary School. Nalyo essomero lya government. Mwe nasinziira bwe namalirawo senior 4 tebyali byangu nnyo okutuuka okumala senior 4 nga bw'obiwulira. Tujja kutematemamu ensonga enkulu. Naye senior 4 okusoma kwali kuzibu nnyo ne kwagala okugaana. Why? Ate ng'essomero lya government naye bwali tebuliiwo. Bwongo bwaliwo naye walingawo akasente akeetaaga osasulayo akatonotono. Nzijukira ebiseera ebyo gyali emitwalo 3,100. Naye emitwalo 3,100 egyo gyafuuka 3,100. It meant a world to everyone ng'azifunye. I remember one day natuuka ekiseera nga nezigaana HM naŋŋamba naye omanyi obambi omwami oyo bamuyita Mr. Mwebeddeyo omwami oyo yali eddikica w'essomero eryo naŋŋamba ogenda funayo emirimu gy'okola ku ssomero osobole okubeera nga osoma kuba ssente zigaanye era naŋŋamba ojja kukimanga amazzi agafumba obuugi bw'abaana ku ssomero okusinga okuwa abalala opportunity babeere nga bebagakima gwe oli muyizi gakimenga ogaleete osomere nga mwetwebala naye olutalo lwali luzibu nnyo okusomba amazzi. Imagine okusomba amazzi essomero lyonna lye gakozesa. Musoma extra musoma ne mulwayo kati noddayo ng'ate enkya ku makya walina obawa amazzi agakola ku ssomero. Kati awo ng'olina okumakinga sure nti either oddayo waka ate n'ogaleeta ekiro ssaawa nga 2 n'ogateekawo ku ssomero. Bw'omala ogateekawo ku ssomero olyoka oddayo ewaka nga kilomita ziringa 2 okuva ewaka okutuuka ku ssomero nga ngenda n'engakima. So embeera lwatuuka ku ssomero nga tewali mazzi gakola bakunona mu kibiina. Ne bakugamba ku kiyungu nga teri mazzi gakola. Genda abayizi banno babeerawo bakuyita ng'ogenda oleeta amazzi. So okusomawo yannyambako nnyo. Mwami omwebaza kubanga ate singa tekyali ekyo sandisobodde kola ki kumalako kuba ssente zaali zigaanye naye olwasoma ebigezo ne mbikola bulungi nnyo ne mbimaliza ne mbiyita. Awo eŋŋambira kati ki ekiddako kubanga obulamu bw'omukyalo ebiseera ebisinga oba tomanyi nnyo kiddako naddala mu bintu by'okusoma bino oba osoma lwakuba olaba abaana babeera ku ssomero kati oba tolina nnyo future gy'otunuulidde nti nsoma kubeera kino
naye oluvannyuma lwawo nayebuuza kyekiddako esifa ewedde ndi mu kyalo nkoze ntya. Kaakati waliwo omwami eyakola kampuni etunda kaawa owa soya. Yakola kampuni eyo nga yali wano Kakomera ku Gayaza Road bayitawo Kakomera. N'asindika omuntu mu kyalo eyo anoonya abavubuka abayinza okumuyambako okutambuza kaawa oyo mu kibuga. Mbandi awo nga bangamba baagala abavubuka ku kyalo babatwala Kampala. Otegeera essanyu eribeera waawo. Omuntu okugamba nti kaakati ogenda mu Kampala ova mu kyalo. Twajja twesunze okukola batukuŋŋaanya abavubuka 10 ne tujja ne twetegeka bulungi nnyo ne bafuna batukuŋŋaanyiza awamu ne batuleeta e Kampala. Mukama wange oyo mwebaza kubanga ye yantandikirawo okubeera nva linki engatta okuva mu kyalo okujja e Kampala. Naye tebyali byangu Adija. Kye bayita okutembeeya, nze obulamu bwange sitawanya mutembeeyi. Era nze bwe nsanga omutembeeyi bana ababeera n'engoye n'osokoza mbala. N'oyambala engoye z'omunnuma n'omuddiza nga tetulina ssente genda nga mazeewo essaawa nnamba nze sibikola. Kubanga manyi kyekitegeeza okukeera ku makya n'okwata by'okutema otandika okutambula ku bantu b'otamanyi nti wabategeseeyo bagenda kugula. So twatuuka ne batugamba tugenda kutambuza kaawa oyo mu Kampala. Nga tuva ku Gayaza Road bayitawo Kakomera awo ng'ovudde ku mbuzi ku 7 akatawuni akaddakaawo. Nga tukwata bbaaga zaffe ne muteekamu emikebe gya kaawa ne mutambula Kampala yenna. So twafuna obuzibu nti wagendanga n'ogamba omuntu onaagula kaawa abamu ng'osanga alina stress ze n'akuvuma. Nakajja wano ebintu byonna weegenda ne tutambula nze Kampala. Tewaliwo babasabako jjalibu kanyweko tuwulire. Era abamu yagukwata mukebe mu siiringe n'agubalula n'amala omunuunako n'ama n'agamba nga tatesitinze bulala. Twala ekintu. Twala. Kuba emikebe baagibaze totundako n'ogumu. Kati embeera eyo we twatandikira awo naye twaweeka bag emikono gino gyonna ne gibanga gitandise ofuna amabwa. Kuba gundi ebbaga ebeera ezitowa ebamu emikebe mingi ne mutambula ne mwetooloola nga tuba n'2,000 nzijukira twafunanga 2,000 ze tulina okutambula nazo. Ne2,000 ezo olina okumanya gy'onaakolera kwolina transport kwolina nekyonaalya ekyemisana paka ne transport anaakuzaayo ewaka ng'olomaze okukola. Kati gwe gy'okoma ogenda okukolera ewala gwamanya boonaakolaki boonakikwasaganya. So embeera yali nzibu. Omulimu mu butuufu gwakaluba twakolakolanga nga yali atambula kubanga abantu bali bamwagala nga oluusi otunda oluusi lwe biganye n'oddayo era bakubuuza lwaki tokoze olwaleero. So twatambuza kaawa ne tutambuza kaawa ntuuka ne tugamba kati nzongo olwo mpulira noonya ekintu kye njagala okubeera. Neebuuza naye bintu byonna mbikola kiki kye nnyinza okuteekako amaanyi mu bulamu bwange n'enfuuka ekyo. Senior 4 wagituula n'ogimalako? Senior 4 nagituula nengimalako bulungi nenkola ebigezo. Omwami we bambi yannyambako nnyo Mr. Mwebeddeewo editi kyawe Myanza ebiseera ebyo yannyambako nnyo okulaba nga mmaliriza ewamu nga nkwatiramu ne wabaawo ssente zimu nga kuyita n'agamba David ezo nzikusonyiye kubanga alaba mutuufu tolina gy'ogenda kuzijja. So bwe nzijja ntandika okutambuza kaawa nayeebuuza ki kye nnyinza okulemerako nenkola nenfuuka ekyo mu bulamu bwange after senior 4. Nalowooza ku bintu byali bisatu. Nalowooza okukusoma nga njagala kusoma ebintu bibiri ekimu ku byo either nga njagala kubeera munnamawulire oba nga njagala kubeera accountant. Ekyaccountant bannamawulire banyumiranga nga ndabye TV naddala abakoleranga mu kavuyo akangi. Baani awo abakolera mu kiseera ekyo mu kavuyo beweegomba? Bannamawulire chopa. Twali tubalaba ebiseera ebyo naye munnamawulire aweekanga gundi eriko place nga ndaba ali wakati mu kavuyo oba nga ndaba ali wakati mu kavuyo tiyagasa avuga olaba munnamawulire akutte kamera nga mpulira nina gundi nga njagala mbeera ekyo. Kati nze nga mpulira njagala kuba nga nsaka amawulire ago era singa nasoma amawulire ndowooza nandibadde njala nnyo okukolera mu bitundu ebyo ebizibu ennyo. Agamba waliwo babeera nga ye akwata mu bitundu ebyo ebizibu ennyo mbeera eyo enzibu. So
bwe nakyagala ekyamawulire nalina taata wange omuto nga mubalirizi wa bitabo naye nga gyewaka n'atulabako ng'avuga emmotoka yalina emmotoka by then yali alina laavu 4 kati nga mbuuza taata naye ndikola ate nange ovuga ku mmotoka nanga asoma nnyo obenga kitaawo kati ne mbuuza yasoma biki nanga mubalirizi wa bitabo naye nga nange nja kubala ebitabo kati ebintu bibiri nga bimanyi byenjagala okusoma so ekirala neŋŋamba nga njagala nnyo okuyimba nali nkwagala naye kyesimanyi oba ekitone kyalimu kubanga nagezaako ge mazima bwe najja kati nenjagala oyimba gospel music naye waliwo pastor Bugembe omwami Joseph Ngoma waliwo Joseph Segawa ono omusajja yayimba kanene akayimba nali nkagala nnyo nga ndi muto ensozi mubasogoziseteera so nayagala nnyo okuyimba kakati wenkolera ewaka wetukolera wetutundira kaawa nayagala nnyo waliwo Joseph Segawa newabeerawo Joseph Ngoma newabeerawo pastor Bugembe kati nga abantu abo nga banyimbira bulungi ne music omulala wa gospel bwatyo kati nze ndi musajja mulokole kyesagambe kati nze nga ntya okuyimba ennyimba zino endala mulinga ngamba waliwo abajja okunjajinga nga njala nyimbire Mukama naye tugendeyo oba mu sitole y'okuyimba bwe yali ngenda ntandika okuyimba waka waliwo omuwala bamuyita Nalubege waka wetukolera wano wetujja kaawa omuwala oyo yali ayimba bulungi nnyo nga alina essomero lyasomerako mu Kampala wano ndyerabidde erinnya naye nga abaakinga abayimbi ab'amaanyi ajja mu studio n'ababaakinga kati naŋŋamba David nja kutwalako ku studio tugende ffenna bwe kyenzijukira Nalubega yabaakingako mu nnyimba nga abaakingamu ku Catherine Kusaasira nga abaakingamu abayimbi ab'enjawulo kati naŋŋamba tugenda kalenda ku Can Records ffenna waliyo omuyimbi gwali agenda oteramu amaloboozi ne tubeera nga tugendayo ne binnyumira kati waliwo producer omu gwe yangattako ng'alina ka studio side z'ebulenga ne nkwata obusente bwe nali nkuŋŋaanyizaawo mu bulumi obw'ekitalo ne mbuwaayo bwe nabuwaayo obusente bwange ne ndikodinga akayimba bulungi kyenzijukira nasula mu studio ku olwo nina ensonga ze nawa ne ngenda nsula mu studio bwe nasula mu studio ntukola akayimba bulungi nnyo producer n'aŋŋamba terezaamu wano ne nnyimba bulungi akayimba kange ka gospel n'aŋŋamba agenda kukampa producer alemera akayimba n'akasente n'akalya so kati awo nempulya nnaku nenga sente kati zoteekamu nentandika munoonya nga genda kalenda eyo nasenguka ebulenga nakola ka studio eyo ng'ovudde kalenda oyambuka waggulu eyo emakindye nengenda nemunoonya nemusaba akayimba nengenda okulaba nga siyinza kumalako kuba yali w'amaanyi so nenzija amaanyi ne ganzigwamu naye nga ngenda ne performinga live olusi mu church n'ennyimba nga abantu babyagala nga banyumirwa naye ne mukyawo olw'ensonga struggle gy'oteekamu promotinga music n'embeera eyo ekyo n'enkita kakati ne ŋŋamba ngenda kusoma kansome mbeere nga kitange nkola gundi eri accounting kakati awo ne ŋŋamba njaga kansalawo okubeera accountant kubanga amawulire nensoka nga teeka ebbali nenga kansome kubeera accountant naye nga ssente zino zenkola mu butuufu ewaka akasente tekaaliwo nga tebasobola kubanga bampeerera so neŋŋamba kanoonya akasente ndabe nga nzirayo ku ssomero akasente ke baatuwangaawo ku mulimu nga tutambuza kaawa kasente olusi twatugesa ne batugamba mugenda funa commission kati basooka ne baba batugamba tugenda basasula emitwalo 7 omwezi kakati n'emitwalo 7 ne batugamba kakati mugenda funa nga commission kyotunda kyokola ki omekabe gyotunda abalungi abatulaba tuli ku HK Media tuli ne David Mumboozi ye abantu bangi nnyo babadde successful bannange ne bamala okubeera successful ne baddale mukati ne beewogoma naye nga bayise mu bingi so ye David gwe tuli nayo olunaku olwaleero ng'otandika kuba buyimba producer ng'akugulubya producer yangulubya nankyayisa career I'm so sorry nempulira nga music
aganye kane nebuza endala sente ngenda kubanga nzijja wa is promoting a music yo ezimutwala ku radio ezimutwala ku TV ezikola ki so nengamba kirabika sibwe budde bwange kansoke nonye kinava mu sente wenfuna sente ndioke nkole ki nyimbe ndioke nkomewo nja kuyimba era nje sigala mpereza katonda kasitane newe mbasi recordings ngenda mu church zolo bawa mwao netendereza omutonzi nenga kangende ku accountant kati bwe malo okumanya nti ngenda soma ku accountant nebuza sente nzijewa ezokusoma omanyi ekituletera obuzibu bisere ebisinga abantu basatu tubera mu nsi nenga tomanyi kintu kyoyagala tomanyi kiki kyokolerera tomanyi bulotambula mulambu akanagwera mu eyo tomanyi kiddako olusi buba buzibu bw'amaanyi ne bwe omanya nti tageti yange yeeno ofaana kyo kati bwe namanya nti okusoma nasobola ne mbuuza wano wenkola tutambuza kaawa batugambye obukebe bw'otunda commission gwe bakuwako commission netwebuuza tunatunda obukebe bumeka olina waliwo oludda nga biganye luli obadde oguma noga naafuna akasaala naye kati lwotatunze tokola tofuna ate nga ayinza oba yali mutuufu kuba naye yali yeetaaga amagoba kirabika nga ali musala so mukama wange mutumiddeko era bayithawe mukwano gwange ntera ogendayo netunyumyanyumyamu mpolampola nakati anjagala nnyo so bwe twatambuza obukebe obwo nga bwe twatambula na Kampala yonna so tukwata side yo mukiteezi tugenza okukolera nemikwano gyange abatono tukolere side zo mukiteezi bwe tutuuka mu kiteezi eyo twasangayo abantu betumanyi nga bakola ku kiteezi dumping site bwe bayiwa kasasiro balonda ebicupa ebyo ne balonda obuveera ne bakola ki so tunyumyamu nabo tubagamba tufa waliwo omukwano gwange awo so yabadde chairman we kirombe ekyo yabadde chairman wawo mu kiteezi bamuyita Mugerwa Luuku yabadde chairman wawo ku dumping site ya mukwano gwaffe so tuva ku kyalo kimwe eyo mu kiteezi waliyo n'obukulembeze ngenda kujjira kuliko obukulembeze ate okukolako obeera n'ennamba ate obeera registered ng'omukozi waako kakati batugamba kiki bulijjo mubeera muno nti tubeera muno tutambuza kaawa wuuno nga mumanyi omuntu gw'omanyi ogudde ku muntu w'ekyalo kwaliko Luka kwaliko Sendawula kwaliko Ronald so batugamba batuwa ekyemisana awo manyi omuntu omulaba nga n'ekyokulya tannakifuna so nzijukira baluka abo batugamba tusoke tufune ekyemisana wano tubanyonyola embeera gye tulimu bagenda okukebera kuno ensawo tukera ziweka zonna zitusaze ebibegabega nga batugamba mwategedde nali ne munnange bamuyita Kenneth nga bagamba temuddeeyo muzeeyo ebintu by'abandi bwe mumala obbizaayo mujje tutandikire wano obulamu mu kiteezi wano osobola okukola batunyonyodde ebintu by'obitambulawo ku dumping site awo ebintu engeri gye bitambulamu obuveera obwo bwa sente mmeka bwo bulonda naye kyenjala okugamba Adija bw'ogenda mu kiteezi togenda nti ogenze bwotyo kulonda bintu byo otunde oyina process gy'oyitamu kuwandiika ng'omuntu akkirizibwa okulondako kasasiro oyo gwe bayiye okukkirizibwa nti kati owandiikiddwa ng'omukozi waako so twali tetuyinza kutandikirawo ga naawe ogende ku makya olonde obucupa obutunde oyina abana abasuubula ebintu ebyo ate bw'olina okutandikira bw'obeera okolera okupakira ebintu ebyo kati oli asuubula ebicupa bye nga bikoma eri n'otandika okupakira nakusasula olunaku oba nagamba olunaku okolera 5,000 ngeri togendayo waggulu eri gye bayiwa so kakati nze nakola ki bwe twatuuka ku dumping site ne batugamba ne batulaga omugagga asuubula ebintu ebyo ne batugamba omugagga oyo mugenda kuba mumukolera ne boogera ne bagamba abaana bano bavubuka bandibadde bapakira ebicupa ebyo ne baba bakupakira awo basasula olunaku ne tutandika okupakira obucupa obucupa buli engalo zino zonna obanga ayina nnako kuno bwoti ngeza Sheikh Kalanzi omanyi Sheikh Kalanzi oyo mutumiddeko Sheikh Kalanzi oyo namulabirako ekabaale eyo namulabirako ekabaale Sheikh Kalanzi wamusisinkana wa? Sheikh Kalanzi musajja waffe nnyo yali patroni waffe ekabaale eyo musitole tujja kutuukayo musajja waffe ekabaale eyo ku UCC Kabaale Sheikh Kalanzi nkutumiddeko nnyo That's amazing. Yonna byoyitamu tukusabira kuliko ekisiimo Sheikh Kalanzi tumumanyi 1 on 1 so mbadde nkyakugamba
ne tugenda ne tutandika opakira obucupa nga bogambye enako zino zonna opakira obucupa ne bukusala kunono ne tupakira obucupa bino bijaya nti ebikutiye binene ebyo ebyobola batwala ne tupakira time netuuka ne tugamba kate sawa zino twetaaga tukole ebyaffe tukoze tutya tuli baana bato nenga mu kitezi tebakkirizayo baana bato bavubuka bato tebabakkirizayo ino kuba registered okugendayo nga bumanyi kasasiro muwanvu nnyo asobola okutukana ttirayo abantu kati nga bwe muba mukolera eri wansi mu ino ba registered nga babamanyi nga ne kati nga tukanga eri mu bbanga kasasiro oli muwanvu tukanga kiri ekizibu nga bola bakalina eyo ndowooza kuba basooka ne basima wansi ne bayiwayo najjula nataliko okukola olusozi era nga bola bwe yamenyeka juzi nakuba yamenyeka juzi nakuba ekyalo kiramba paka kitetika waggulu olusozi osogerageranya olusozi olunene bwe rutyo so kati eri wansi batugaananga okolerayo kati ffe nga tubeereyo wansi era Katonda yatuyamba buyambi kubanga singa kyali kyakutukanga gye tuli ne tugaa tulina olonda ebicupa ebyaffe scrap oyo nga tubeereyo abaana babanga bangi wansi eyo nga tweyiyizeeyo bakawenja nga tulonda obucupa obwo nomaliza akawungezi n'obukuŋŋaanya n'obuguza abasuubuzi so twakola ebbanga nga tukolereyo wansi twebba abakulembeze bako batulabako batwala misinde ababaana badde bagende basome bo bagambanga abaana bagende basome bo tebamanyi nti n'omuntu naffe tunoonya fees naye tetulina gye tukola ki gye tumujja bagamba omwana abeera atya kuki omwana abeera atya mu kasasiro wano omwana omuto so bambi batuukirizanga buvunaanyizibwa bwabwe nga batuukirizanga buvunaanyizibwa bwabwe ng'abantu naye ate ffe naffe twali tunoonya ssente kola ki kubanga tuddayo okusoma so bwe wayita akaseera nga tukoledde nnyo eyo ebbanga batunoonya tugenda kugwa mu binnya wansi eyo kasasireyo waliyo amazzi gye gakulukutya waliyo ebinnya ebiwanvu oyinza oggwayo n'ofiirayo so ne tugenda abakulembeze ne bagamba abaana abo bandibadde balekerawo okubayigganya kubanga oyinza okugoba omwana n'agweyo n'afiirayo oba ekintu ekimubiikireyo nga tetumanyi nga yebba bwebbi so tubawandiike bafune ennamba bakolere ddala wano waggulu kati okolere eno waggulu emmotoka y'akasasiro bwereeta ogwakkirizibwa okugenda ng'eyiye n'olondamu nga oziyiwa so ne tutandika okukola olwo senior 4 ntudde omwaka gumu mwenkolera ebyo kati njagala kulanga nzirayo mu senior 5 so kyatukolera ne tulonda kasasiro ne tuba nga tulondamu ebyo ebicupa ne mulonda obuveera obwo bulimu ebika bingi ne tuba nga tubusunsula bulungi nga mubutunda ne tukuŋŋaanya ssente zidda ku ssomero kakati awo eŋŋambira nkoze ntya kubanga eza senior 5 awo nali nsobola ozikola kubanga by then wanyukanga ng'oyinamu kasente mu kukuŋŋaanya ebicupa kuba luli mu kusooka ntweyiya batusuzanga gino mikwano gyaffe gye twasulanga najjo ne kati awo bw'otandika okukola ebibyo awo otandika oganange kati nsobopangisa akaluumu kensobola awo mu ghetto nembeera ng'akola ki nga mwensula mpola mpola so tutandika okutunda obucupa obwo tukuŋŋaanya ssente n'emikwano gyaffe giri gyonna gigamba tugenda kuddayo ku ssomero okuba nabo bali balina gundi eddayo ku ssomero ekiro tekiddayo ku ssomero so twebuuza tujjeewo essomero nga lisobola tutuusa ku kye twagala kubanga tugenda kwewerera senior 5 to senior 6 nate university sente nyinza obutazisobola nga nze kati omutima ne guŋŋamba okufuna ky'oyagala gino emyaka ebiri gy'ogenda okusacrificinga okola ekisoboka olabe nga at least ofuna government sponsorship ku senior 6 so kitegeeza weetaaga essomero nga ddungi neera amasomero amalungi ate sente ziba nnyingiko kati kwe kulonda essomero libayita Central College Mityana neŋŋamba ngenda kuddayo Mityana nfune Central College Mityana kwe mba nsomera nga olwo nkitegedde nti at least buli mwaka waba abaana bagenda ku government sponsorship neŋŋamba at least ku baana ne bwe batutta abaana 10 ku university njagala mbeere mu abo ne tutandika okulonda obucupa ne tutunda omwaka gugenda okuggwako ogwo nga yali 210 agenda okuggwako nga mbutuufu akasente nfunyewo akasobola okutandika nengenda nfuna sacula ku ssomero nenjoyininga senior 5 ku Central College Mityana nentandika okusoma so ne tusoma nentula wansi nensoma ebitabo naye nga sente zogenda nazo bwe ziba tezakumaze tolina kwogenda kukubira simu nti ndiye n'okusomero nteeraako ebiri ffe bya vidi tetubimanyi
era nze ntulira ffe twali tukimanyi vidi bwe tuko inogera gye basambira omupiira n'osamba omupiira tokaluubira bye bakyalidde kubeera bafuukira kizibu ate totawamanya ennaku yo so twagendanga ne ssente ezitumala oba tezitumala naye nga olina okumanya nti zengenze nazo paka kudda nga tuwumudde kasitoma nti fees aggwayo n'ogenda n'omusasula so kyatuyamba nnyo dumping site okubeera nga tukolerako nga tukuŋŋaanya obucupa obwo era abantu abamu bamanyi abantu abakolera ku dumping site okwo abakola mu kasasiro abamu bamanyi balalu abamu bamanyi tebategeera abamu bamanyi yes bajajinga abantu ne bagamba abo bonna bola bambadde ovulo baba ne balina kale embeera kuba tewakoleka ge mazima tewakoleka kubanga nga bwomanyi kasasiro yenna gwe gwotya wano mu Kampala nga muyiwa mu kifo kimu naye gwe mukwata aba muzibu nnyo ne kuliko abantu abalina ebirooto byabwe bye bapushinga so kakati tugenda senior 5 njitandika tusoma nagamba ngenda kusoma ebitabo wano we wantaasa senior 6 nyina okugisoma wakiri ndabe nga senior 6 ngenda bampewulako ku school fees otuukiriza ekirooto kyange kye bayita ekitabo nga ekigenda okumpisaawo so bwe twatuuka mu senior 6 awo senior 5 tugisome tugimazeeko tuuse mu senior 6 byakalubamukawo kubanga oluusi twali tusoma holiday ate abadde akola okweweerera kati bakugambye olina osigala batuuka ne bagamba kakati mulina okujja mu senior 6 mubeere nga musoma ne holiday kubanga mulina ebyokukavalinga bingi kakati weetaaga okubeerayo osome ne banno ate olina okubeera eno okole ssente awo twafunamu obuzibu naye nali mbaze okakigapu n'essomero nga bamanyi performance yange so essomero lyannyambako nnyo okulaba nga mpitawo kubanga bwe nanyonyolamu edi teacher era n'asobola okubeera nga nkwatiramu kuba performance yali nnungi nga bumanyi essomero ligamba omwana ono tayinza kufiirwa mukisa nemmaliriza senior 6 nengisoma ku Central College Mityana era nga tukola bwenkomawo mu Kiteezi bwenkolayo bwenzirayo okusomero bwensoma bwenkomawo mu Kiteezi bwenzirayo bwensoma ebibuuzo bigenda okudda nfunye 22 points. What? Wow. Yeah, 22 points. By then twali tukola 25. So wakola combination chi by then? Combination gye nakola nali nkoze Hague. Yeah. History, economics, geography. So yali abulabe nnyo abakolanga joko. Yes. So ngenda okudda nyina air history, nyina sea economics, nyina bia biology, sorry, nyina bia nyina history na ina A, economics C, na nyina geography B. So nga performance bulungi nnyo neninda government. Kakati nali n'ekirooto nga ngamba naye abaana bateeka mawulire nga abadde abacelebrating nti bayise ebigezo nga nayebuuza bakikola batya. Kakati kawo Katonda nyamba ngenda okudda erinnya lyange sinze ndi tutteyo bafulumiza abaana basinze okukola mu ggwanga lyonna nga erinnya lyange lifulumye. Nina 22 points tuli mu baana ba best performers mu ggwanga. Erinnya lyange naliraba ne ngamba ndabika ekirooto ntuuso kikwatako. Wow. Ekirooto Adija tebyali nga bwe byali mu kusooka bwe nali ndowooza nti awo mmaze. Tulinda listi ey'abaana be bawadde ku national merit. Erinnya lyange teryalabika. Bambi. Nawulira nga njagala kunga ne ngamba nkoze ntya. Kyokka bambi singa wali wakola sciences ne walifunye 8 points. Wali nyina arts. Kati even ne kitono nnyo funa 20. Yeah, even ne foundation olaba okola gundi okola sciences waggulu eno ku A-level. Ebiseera bisinga background ematalinga senior 4 wano ne kati olaba agenzi zenva mpola eno mugondi mukyale eyo nga manyi waliwo omuntu kane musomanga apparatus munonya nnonye muzira bakuyoneebu kakati ogenda okujja ku A-level gawe wesimbe mu chemistry ng'olaba kati nafanya ku economics ono ne ngamba economics ono bwengenda ofiirako so that nkola kiri ekya accounting kyenjagala ng'olaba ngambye economics ono asobola okukola ki okubeera nga bakuwa olwekoni bakuwa accounting and finance. Kakati najuza bulungi job forms nenteekamu courses zenjagala national merit tebampa. Bwe batampa national merit ku government amaanyi ganzigwamu netula ne ngamba obukadde ngenda bujjawo obusoma university okubeera accountant nga bwenjagala ngambuba ku district naina omukyala bambi ebiseera ebyo yali LC5 w'Emityana awo lwakuba kati takyaliko bamuyitanga mukyala Kinobe yali LC5 w'Emityana.
so ngendayo njogerako naye tugezaako tulabe tukoze tutyo okulanga tufuna district quarter. Ekituufu kiri nti kirabika we twatandikira process okubanga simanyi kyatuukawo kubanga ne district quarter bafulumya list nga siriiko with 22 points. Nebuuza nkoze ntya bwe safuna district quarter amaanyi ganzigwa nempulya ebirooto byange ebifudde. Naye nga Katonda w'abanaku bw'ateebaka bafulumya diplomas kabampadde bampa diploma. Ekituufu kiri nali over ambitious kuba nalina omutima kuganga mpulya kyenjagala nkyagala. Kakati bwe bafulumya nga sifunye degree nze nga omanyi ffe tumanyi degree twalowooza nga degree kye kyakabi kati nga diploma mpuliranga kwegamba nga sije mbadde njagala. Maybe Katonda yalina ekigendererwa lwakyaliwo ekiti. Diploma is just a step. Yes. So lwakuba baweko olobeza nnyo kusoma form 6 ate n'osoma diploma ate n'osoma degree. Yes. So ngenda okulaba nga bampadde Kabaale UCC Kabaale Uganda College of Commerce Kabaale nga bampadde diploma in business studies. Wow. So business studies eyo bwe wagikolanga mwabangamu options ng'oli waddembe okukola accounting, oli waddembe okukola marketing oba okukola procurement. So bakuwa business studies ni jeno kati gwasalawo botuuka eri gyokola ki gyogwa. Of course nali nagamba dda njagala kubeera accountant ngamba kangende nkole ki kangende nkole accounting. Olwo nkyaliyo mu kiteezi bwenzira bwe tuyiriba bwe tuwenje ebicupa byaffe naye awo otuuka ekiseera emirimu egyo naye ogikola nga kasente okafunamu for a start naye nawe otuuka ne gikutuuka ng'owulira ekifuba owulira buli kaseera ogyosangibwa luzozibuwaliwa n'okugamba bakyalibo nti ndi wano okyali wala mu Kampala nakugamba David Road mu Kampala njagala kulabako n'omugamba ojja kundaba naye nga gy'oli eyo kubanga embeera naawe ogitegeera embeera y'akasasiro otya okubuulira abantu nti nkola mu kiteezi kyali kizibu nnyo okubanga naye nga kasente ko osobola okukola n'okola ki okolayo nga mmeka. Ekituufu kiri nti otwatuukira nga omanyi okulonda ebintu ebyo okisinza ku maanyi go kati ng'oyinza okulonda ebintu ebyo oluusi n'okolayo olunaku emitwalo 2 oluusi 3 oluusi 2 oluusi 3 kati nga buli lunaku okeera n'oyiriba n'okolayo ekyebiri oba ekyesatu kati awo neŋŋamba nenjoyininga diploma yange ng'okomawo still noddayo n'ogenda kati olwo ndi ku government sponsorship naye tulina okuwa functional fees zaali ntonotono oba gyali emitwalo ng'ana something naye nga tuition yabeera cleared oluusi ne government waliwo kasenta kwe baterangayo abaana bakolera ku government katuyambanga nnyawo wakati awo waliwo obeerawo wakati awo kateranga okulwalwayo naye nga katera okujja nga embeera ebakutte so ne tutambula. Olwo ngamba njagala kulaba nga nkola course eno manyi bwe maliriza obulamu buyinza okukyukamu nenva gye mbadde nange nefuuka ng'abalala kubanga mutuufu waliwo twatuukanga n'owulya nga tolinga baana abalala omwana akubuulira muzeeyi bino ne bino bampadde bino na bino olaba bamushoppingidde buli kimu kye yeetaaga kati nga gwe kati embeera eyo ndotuuka n'owulya nga mutima oluusi wennyamiramu n'ogamba naye obulamu buno bana buli kyuka omuntu ng'abaana abalala so tugenda e Kabaale nkola diploma Kabaale banonda ebiseera ebyo mu Nkoba za Mbogo nkulya Nkoba za Mbogo ku UCC Kabaale then banonda okuba nga nze nkulya Nkoba za Mbogo Abaganda bonna bali mu Kabaale district abaana baali basoma ku universities nga Bishop Baram waliyo UCC Kabaale NTC Kabaale Institute of Health Science waliyo universities nyingi Kabaale University so by then Abaganda abali basomera mu Kabaale bonna ndanze chairperson wabo wa Nkoba za Mbogo kati awo tubeerawo tutambuza obulamu tusoma ngenda mu bukulembeze nga mumanyi atawo obukulembeze butera okuchallenginga mukono okusoma muina parties obeerawo nga bakubira Kabaale University waliyo party Abaganda bagenda handing over obukulembeze bwabwe chairperson wa district wetaago baawo wetaago okwambuka mu basawo wetaago beerawa so kati
obwongo ne buŋŋamba kakati nno wetaaga balancing ebintu byonna. Kyatuyambako kuba namanya abantu bangi ebiseera ebyo, nakola emikwano mingi. Kabaale kigeze eyo twakwatana na associations nyingi nga akuli Abaganda olina okuyitibwa Abakonjo, aba tribe ezenjawulo zonna ne bafuuka mikwano gyange. So nenkomawo naye nga bwenkomawo era nyina okwekuŋŋaanya neŋŋenda nenzirayo mu Kiteezi nenjiya akasente kange mpola mpola nenjiriba mpola mpola. Wagenda nga Kabaale nga semester weggwako mu holiday ng'okomawo mu Kiteezi. Oli kati olwo tutandise oyingiramu obulamu bwa campus. Naye nga teweerabira n'ogamba obugende kitono kubanga bulaba bali abagenda okuba kiraabu abagenda okukyakala olina okukola kyo okumanya ennaku yo kwebeereramu ovudde mu Kiteezi kola mu kasasiro oli eno oli mu kudigida n'abaana mulya ssente. Omwana agenda akugwe muti okola mu kasasiro. Nakulembera bulungi nnyo ebiseera ebyo abaana Kabaale eyo ne tubeerawo era ne ntuuka n'okubaleeta ne bampa omukisa ku radio ya Ssaabasajja ya CBS ne tujja ng'abayizi b'e Kabaale ne tukyalako ku CBS ne tubaako bye twogera eri eggwanga. So obukulembeze bwatambula bulungi paka lwe nabuhanding over naye nga n'okusoma mpafominga bulungi. So nalina obukulembeze bwali bungi nnyo naye nga nwana okulaba nga performance tekola ki teka wansi. Era ogenda okuva e Kabaale nga nkoze first class. Nakola first class diploma nenkomawo. Wow. Awo nenebuuza kyekiddako. Ekituufu kiri nti bwe nakomawo nga maze tugenze tugraduatinze tumaliriza diploma yange nebuuza ekiddako kati bangamba nti osobola okukola degree ku government singa obeera bwe yakuweerera diploma wafuna first class. Process eyo yannemu okumanya bwengendo gitambuza. Kati nayebuuza okwapplyinga okumanya nina kusabira luddawa anayina okunyambako so sakitegeera bulungi ngeri process mwe nyina kuyita ku applyinga ate kulaba nga banyongera degree. Kakati awo mbiko waŋŋamba naye kati neetaaga ate okukyusa mu bulamu. Nandibadde ekyo nkikoze ebbanga kinvuzeeko kizzewo kirinako wekintuusizza okubeera nga kati am a diploma holder yava mu kyalo nga sina kyennyina neeyiza Kiteezi mpangisiza akayumba kange nenze nsomye maliriza diploma yange. Kakati ngamba ngenda kunoonya omulimu. Obwongo bwalowooza byangu omanyi bwe tubeera abaana babeera ku campus asoma amanyi n'omulimu gw'anaakola ne life bagenda ogitambuzaamu abaagiraba mu maaso kasita mmaliriza bwenti ngenda funa omusajja ng'alina emmotoka alina amaka nfuna omulimu omulungi. Kati oba n'ebirooto bingi nnyo ng'ogamba bwe mmaliriza bwe ndenfuna ate kati fe aba first class. Nze nali mmanyi mateeka aba first class walowooza nga bagenda kukulwanira. Wonateekanga empapula baga tuwona wa first class. Kati nako kokka nga mubeerawo ne mugamba I have my first class or diploma ogamba kati wonateekanga empapula kituufu nja kuba bampa omulimu ng'olaba mu butuufu naawe kyo kiba kimmisa omuntu wa first class omulimu nga tebagala muntu yasoma ebintu obiyisa ofunyemu na first class. So si bwe kyali amaanyi ganzigwamu nnyo nga ntandise okutwala documents wonna wensuubira nsaalindanga kulanga. Nze bwe namanyanga nti ekyo ekitongole kiyinza okwetaaga abakozi nga nkwata documents mu paso yange nga nteekayo. Ng'oguze ne paso ezinaka? No, the basa envelope. Okay. Kati nze nga nteekamu empapula nga nteekamu nga ngamba singa banaatuuka nga beetaaza omukozi bayinza otunula mu mpapula ze basanzeewo ne baga waliwo ne yali yasaba edda so twandiba tumukonsideringa ewalala nga neeyagaliza nnyo nzijukira ate n'ebitongole nga njagala binene. Nasooka nengenda ku KCCA nenyingira nasangawo abakuumi nempitawo nembuuza ekyala ofiisi ye nenyambukayo waggulu nenteekayo empapula zange netwogeramu yampa obudde netwogera nangamba nangateekawo empapula zo in case of anything tujja kukubira. Oluvannyuma lw'okutuula awo n'ebitongole ebirala n'emirimu emirala gye nasaba nga ndaba teriiyo ankubira namanya nno kati birala ng'olaba birala nga ndaba kati birala
nenebuuza ki ekiddako ne ngamba naye kati Kiteeza nyambyeko nkozeeyo kyenkoze so kati I need to move on kanveeyo ngende ntandika obulamu obulala ekituufu nali simanyi wakulaga nawulya buuliza omutima gwange ne ngamba kati neetaaga okulaba nga mbaako obulamu kati wembusitula ntandike obulamu obulala life eyo engiveemu life erimu kubeera nga mutuufu wookola akasente oyinza oba okafuna naye nga owulira mu butuufu olina ebitagenda bulungi wawuliranga mu butuufu oluusi waliwo obulwadde omanyi ewantu wowangalira nga waliwo ebintu bwebiti waliwo obulwadde mu butuufu obwalinga bwosobola okulaba nga busobola okuvaawo kubanga ekituufu kiri nti waliwo wawuliranga ebisasiro ebyo bagenda bisenda byokya n'owulira nga oluusi skin nefunamu obuzibu n'owulira nga eringa nga ndwadde kakati Kiteeza eri bwe yakula kasasiro oba muyuwa oba dumping site bwebeera kasita bayiwa kasasiro ekimotoka ne kiyuwa waliwo bino ebimotoka ebiringa bikola oluguudo ebayita katapira ebyo ebijja nga bisindika kati bisindika bimufuula ng'abantu bakola ki bwe balondamu bye baagalamu kakati omukko ogwo na buli kimu nawulira nga butuufu sikyabulamu n'emyaka gye mbaddewo nga twetaaga okutambula mikwano gyange gyaŋŋamba naye David olagawa wano wookeera n'ofuna omutwalo oba ebiri ogenda kuva mu Kiteezi wano oddawa ozzaako ki nangamba olowooza kati batuwanga ennamba oli namba 5 namba 6 namba weti twaliko abakozi olumosi nga tulinga mu 6 bonna nga balina ennamba kakati nembaga ennamba yange ndagitunda njiguze omuntu ajagala so that sifuna mutima gukomawo mikwano gyange ngamba wandigenze n'olekawo ennamba yo so that bwe babiganye ate okomawo mu nnamba yo n'okola kubanga wano we wakubeezezzaawo ne mbagamba kati kantandika obulamu kankitwale nti obulamu butandika bupya ne ŋŋenda nalina mukulu wange nansa naawo mukulu wange Kawuma ne mukubira essimu ne mugamba njagala kulaba so nenzija ne mugamba ngenda kutandika okunoonya emirimu namaliza okusoma ne mbadde nsaba tubeere ffenna wano ombeererewo mbeereko wano so nentandika okubeera naye wakaawo nembeerawo naye obulamu nga buzibu nnyo obulamu bw'okunoonya emirimu nayo koosi nnamba oli ayinza okugamba nti kya busiru okuva w'obadde okolera nga tonnafuna mulimu naye ekituufu kiri nti ebiseera ebisinga w'owangaalira oyinza obutaba n'idea nnyo zisukkawo ddala w'owangaalira n'abantu b'owangaaliramu kubanga ffe twabanga n'abaana mu butuufu ne bawulya obulamu nga bubatamye n'anywawo enjaga oluusi n'abeera nga buli kaseera aba atamidde ng'awulira yeekyaye kati nga be bantu b'owangaala nabo kati nga mutuufu ne bobeera mutudde ng'oga nti alina kyagenda okwadvisinga nabo oluusi gwatambuddeko ogenza osomyeko wandibadde obagamba nti kino na kino kyetaaga kukola bwe kiti so ne ŋŋamba kantambule ntandika obulamu obupya kubanga wano ndaba nga ekiseera kyawo kikoze eki kiweddeko ne ntambula ne ŋŋenda ne ntandika obulamu obulala ne mbeera ne mukulu wange oyo ne ntandika okusaba emirimu noonya mirimu kyesigenda kwerabira omanyi TV kati mwababeera ku TV okwo kuliko obulango kwaliko TV emu gye nalako akalango katambula wansi awo mwagala emirimu mwagala emirimu oyagala kubeera cashier oyagala kubeera accountant oyagala kubeera ki kyonna jangu tukuwa emirimu neŋŋendayo bwe natuuka bankwasa plastic ne baŋŋamba kati okugaba wano emirimu tusooka ntwaba enkolayo ey'emirimu n'obumalirivu bw'olina ne bannyonnyolaawo ne bantikka plastic obamanyi abaana ababeera beetise plastic abatambula ekibuga nga naye mukyalo eyo n'obalaba ku nguudo abasinga bambi babeera babagamba natambuza plastic olunaku lumu ne nkomawo akawungeezi graduate namaliriza okusoma ne diploma yange njiyina ne ntambula nagenda nnyumye kubanga nasiba n'ettaayi nga bampise ku interview banga ojja ku interview nensiba bulungi ettaayi ne ŋŋenda we natuuka nasanga ku makya bafulumya plastic ne ntandika okwo ne baŋŋamba kakati gwe omupya bakuwa ne gw'otambula naye ne tutambuza plastic olunaku lwaggwako ekituufu
nga tebitambudde bulungi nga mpunze n'ekyokulya tebakikuwa nenkomyawo ebintu byabwe neŋŋenda ewaka saddayo. Kaakati abasomesa abatusomesanga omanyi omwana asoma ekirala kyeŋŋenda okugamba abasomesa abaana mu bibiina bandibadde nga bali presentable ate nga balaga balina future. Okuinspiringa abaana be basomesa babagazisa okusoma ate bagalambe nga Master Gundi. Era nze nvumirira nnyo omusomesa eyeswa nagenda mu kibiina ky'abaana nga mu butuufu ye kennyini alaga talina ssuubi. Abaana bagwa amanyi nagamba olaba gwansomesa mu butuufu tolina kiddako kati nze nsomera ki ekintu kijja abaana bangi musomera actualize nawulako omwana agamba kati aba Master Gundi atusomesa atulaga atuteekamu atusomesa atulaga atuteekamu olwo emirimu bwe gimala okukaluba kyembadde ngamba nti nzirayo kulowooza ku bantu abalina potential esobola okubaako kye bankwatirako kubanga nga ndaba nze ng'omuntu ngezezaako ku applying emirimu advert nziraba n'entambula nengenda n'enteekayo n'olinda essimu n'etajja emirimu nginoonyeza giganye nebuuza ki ekiddako sina capital ali awo nti atandika business ngamba kakati obulamu ndi wa mukulu wange nga bwe mbadde nkugamba nti abaana abo abeera amanyi omusomesa we ye mugezi we kubanga bwajja nga musomesa mu kibiina nga wuyo ayogera byatasobola ye alaga omusomesa we ye yasoma so aba musuubira mu future ennene so we mbadde ngambira nti abasomesa bano basaane balaga abaana bano batabalaga weaknesses zaabwe mbasomesa mubamu ebizibu nomanyi omusomesa tebamusasudde nomanyi omusomesa oba talina bulungi kasente ne mu baana weekuŋŋaanya osala n'obalaga nti toli bubi kubanga oinspiring abaana bano baganja abanga Master Gundi era esomero kw'osomera ebiseera ebisinga asomesa no bakuzaamu amaanyi okulaga nti future eri bright katolina bwonyeza kulaga mwana nti future eri bright nga gwe olaga embeera ekola kinzibu kati engeri nalinganga ebintu mbikola mu kirasi abasomesa bange abamu balinga bamanyi kyensobola okukola nyina omwami bamuyita Kawalya Fred omuzira mu bazira 2011 Kawalya Fred mwami oyo yawangula entanda ya Buganda 2011 yali ansomesa atenga mukwano gwange waliwo omusomesa nga akusomesa atenga mukwano gwo kale ngati kyasoma yembogo so nalindi awo nankubira kasimu na David Chichi ne mugamba muzeeyi ndi wano naye tebitambula bulungi nangamba jangu kusomero lyange okole gonna omulimu oguliwo obo somesaako mu kirasi obo nakola ki kati by then nali njize emmotoka nga maze okuyiga emmotoka awo nfunye driving permit kati ngendo tuwa kusomero nga alina school van gyalina nga talina nnyo muntu agivuga ye yajja n'agivuga kusomero nga tewali avuga onampa omulimu gwovuga emmotoka naye bavuga ku baana awo somero eryo bayita King's Choice Junior School awo Kakoni Vumba so Mr. Kawalya nkutumiddeko nnyo omuzira mu bazira 2011 omwami omusajja mulungi nnyo aŋŋamba ve waka lwaki obeere waka tetwakkanya by then musaala gwakumpa teyaŋŋamba nti obangenda kuwa ssente bweziti wabula bwe yajjanga nga mbuuza David oli bulungi tubeerawo ne tutambuza emirimu ng'akwokyayo bw'atyo mpolampola n'otambuza obulamu so ne tubeerawo ku ssomero nenkola emirimu nga mukwano gwange nnyo nga tubeerawo ne tutambuza emirimu bwajja mbuuza ki ekiganye tukolanga essomero okola kugamba ku mutima tumaye kola omulimu ng'owuli omuntu gw'okolera wo so ne tukola ntuuka ekiseera waliwo era one of my teachers mba njogerako naye mugamba namaliza okusoma nti wakola course ki nti nakola accounting omwami oyo bamuyita Mr. Kisirinya Peter yenanyini somero lye bayita Isaac Newton High School ankubira ngamba David jangu manyoso okunyambako jangu mbere mu finance onjambeko mu bitabo angamba jangu tulabe leta empapula zo ampita so ntula ne Mr. Kawalya gali mawulire mazibu nnyo gyali kubanga nali nkola naye nga mukwano gwange nnyo naye yali taliiwo ne mukubira essimu ne mugamba nkwetaaga mbandi awo najja ne mugamba neetaaga okutambulamu kubanga nafunye omulimu omulala ate ngenda kukola
mulimu gwa profession yange bamanyiganye kubanga asomesa bonna ngauga basomesa bange balina basomesaako bonna so nangamba ogenda kusomero lya Mr. Kisirinya nti okay so ne mu meeting ya Mr. Kisirinya nambulire byetagisa nampa job description nambulire emirimu gyagala mukolere mu finance kwentandika okukola omulimu gwa accounting gwe ngamba nti kati guno omulimu gwe nasoma ndoza yali 2016 nengenda ku Central nengenda ku Isaac Newton High School nentandika okubeera nga nkola nga accountant w'essomero eryo nenkolerayo ddala ndowooza after covid nga tumaliriza mu covid-19 awo ng'awedde mbaddeyo mu finance nga mukolerako emirimu ku ssomero awo nga accountant w'essomero awo akaseera bwe kayita Mr. Kisirinya nga mbadde kyesigambye bwe yaŋŋamba namubuulira ne mugamba naye nnyina diploma diploma mpulira neetaaga okubeera nga nziramu okusoma nyongereko kubanga being an accountant nasuubira neetaaga okubeera nga nnyina ku mpapula ezisingako awo ku diploma so ne mugamba naye nekirooto ekiddayo okusoma omwami oyo yankola bulungi nnyo oba gyali musomesa yantegeera mangu nnyo naŋŋamba ekyo kirungi nnyo ekirowoozo ky'olina kirungi kasita essomero lirinawo baasa naawe accountant so tubadde twagala ojja kubanga okola emirimu gyo nga accountant naye ojja kuwanga obudde oddeyo upgrading okole degree so bwe nakolerayo omwaka nga gumu ne mugamba ngenda kukola ki ngenda kufuna admission nengenda ekyambogo nenfuna admission nensaba okola Bachelor of Science in Accounting and Finance bwe nafuna admission nentandika ne mugamba ngenda kubanga ngenda nensoma nga bwenzira bwenkola kwe kujoininga ekyambogo nenkola degree yange Bachelor of Science in Accounting and Finance nenjikola nga bwenkola era still challenges zibeerawo ogenda n'okola ngeno bw'osoma okola ngeno bw'osoma nenjikola paka lwe nagimaliriza akasente ewamu ng'ojja n'omugamba muzeeyi kikoze eki kiganyeemu nakuwa akasente n'ogenda n'osoma bwe ntyo paka lwe namaliriza nengraduatinga ekyambogo nenkola degree yange nengimaliriza netubeerawo kwayizaakaawo mpola mpola paka lwe namugamba kakati era bwe nakola mu ssomero ebbanga nga bw'omanya ebyemirimu otuuka ekiseera n'oyagala upgrading so bwe maliza degree yange mu Isaac navaayo nenfuna ekitongole kye bayitanga Into Your Hands Africa obudde buno ndowooza kye bayita Rooted Wisdom Africa nenkikolerako ebbanga nga accountant waakyo era kyali Masaka nali Masaka essomero lyali Masaka lye nali nkolera nendikolera ebbanga olwamaliza nenfuna ekitongole ekyampa omulimu okuba nga nkikolera awo nengenda nenvaayo nenjogera ne mukama wange nensaba omulimu ewalala ekitongole ekyo nekimpa bakitanga Into Your Hands Africa ebiseera ebyo nekimpa omulimu nengenda ntandika okukikolera mukama wange nansiibula bulungi nengenda ntandika okukolera ekitongole ekyo kale bwe nakikolera ndowooza nakikolera omwaka nga gumu then kwe kwa applying omulimu omulala e Kampala nenvaayo kwe kulaba nga nyingira ekibuga nentandika okuba nga nkola n'ekitongole ekimanyiddwa nga VSF German essaawa zino gye mpangaalira yes yeah so embeera bwetyo kati eyo okola bikyera accounting ndi accountant w'ekitongole ekyo so gwe mulimu gwenkola yoga bulamu bwe butyo butambula. Wow, that's amazing. Your story is very long and very interesting. Mpanvu. Sure. Nze ndaba nga tugitemyetemye speed ya maani. Of course tugitemye nnyo naye it is very interesting. It's a very interesting story. Kyenyinza okugamba abantu okulinga kusaba kwange. Okusaba kwange kulinga kwa mirundi ebiri. Nsaba ba employers everywhere
okulaba nga mu Uganda gye tulimu eno either bitongole bya bwannannyini oba bitongole bya gavumenti tusaba tugezeeko okulaba nga tugaba emirimu on merit. Who knows? Yes, okirese bulungi kubanga wabawo abantu abastrugglinze okulaba nga bafuna documents ze bayina. Singa muba on merit nti kijja kuletera omukisa omuntu oyo yasoma nga alina kyagala kufuuka mu ggwanga okubeera nga asobola okubeerako emirimu gyesimbamu n'akola ki n'agifuna. Naye waliwo abagamba nti abamu bagenda okufuna omulimu abeera alina gwamanyi oba abamu waliwo be baŋŋamba nti oli agenda okufuna omulimu gwakola abamu bagisoma agukola ng'olwedde omulimu gwasoma olwedde ku mulimu kwali ayagala kuleeta mpapula kujjuzaawo naye nga waliwo omuntu yasitwagolinga ng'empapula ziina naye ng'omulimu ogwo taguyina. So nkubira omulanga abantu bonna employers everywhere oconsideringa abantu abo on merit balabe nga babayambako bambi okubanga balonda abantu abo mazima ne mu bwenkanya. So ne mu ghetto gye tuwanga oba abantu abamu gye bawangalye waliyo abaana balina ebirooto. So twandisabye nnyo okulaba nga ebitongole ebisobola okubaako kye bikola oba ne gavumenti yennyini ogikubira omulanga ebereka abaana abo abalina ebirooto naye nga tebannaba kubituusa oba tebalina bayinza bituukako okulaba nga babasapootingako. So projects nyingi ezize mu ghetto eyo naye mbadde nsaba zireme kubeera zakuŋŋanya bavubuka kubawaayo kasente ak'okulya nti bazze ne babayitamu buli muvubuka ne bamuwaayo akasente alyeko naye bandibuuzizza abaana abo bye baagala okubeera. So ne bageza kuyamba ku dreams zaabwe kubanga kyemmanyi ku baana ba ghetto abasinga abawangalya mu bulamu bwa ghetto bw'omukaka ekintu takikola bulungi ng'okimukase naye bw'aba yeesaddewo ng'ekintu kye kimuli mu bwongo kyayagala okukola oba mukubi wa bikonde oba muyimbi oba ayagala kusoma oba ayagala kufuuka ki abamumalirivu basaana ne babuuzibwa oyagala kubeera ki ne bazimba mu birooto byabwe ebyo byennyini basobola okufuna abaana abaveeyo mu ghetto abasobola okubaako kye bafuuka. So kyekyo eddoboozi nsuubira lituuse. Yes. Era bajja diwuliriza bulungi lwaki teweesimbawo. You can be a very good political leader. You speak well, you're very audible, and I think you have leadership skills. Kuba abaliko omukulembeze. Okwesimbawo mu bukulembeze buno mu bifo ebyenjawulo oba as an MP, LC5, ebifo ebyenjawulo bwe bityo tekyali nnyo gundi yange kintu kyange kubanga bye nali nkola nali manyi bye njagala okubeera naye ebiseera ebisinga okuyingira mu bukulembeze embeera ekusika era abantu abasinga bola abayingidde politics baba balina ebibaluma ku mutima abamu bye babeera bazze okulaba nga oba oli awo balabawo ekitatambudde nga bandikyagadde bajje bakyetereereze. Ebiseera ebisinga oyinza okubeera eno nga owulya wandyagadde ogatte eddoboozi lyo ku muntu somewhere so n'ogamba ndaba nga waliwo abatakikoze nga bwe kyandibadde. No, I'm not saying si bwendi mbadde nkugira nti currently ku byenzize ndaba waliwo it is just a food for thought. Yes, waliwo owulya nga mu bwongo oyinza okukirowoozaako. Yeah. So it is a food for thought. You can go and mpulira nga okusinziira ku eriya zaffe gye tuveeyo Totuwa opinion oyinza okwesimbawo enkyate ne tukuleetera ka video ne tukujjukiza but it's a very good food for thought. Eriya yaffe gye tuveeyo mpulira nga nyina bye nandyetaaze nange maaso awo okulaba nga nja kubiyingiramu mbeeko nange kyenkola naye bwe naaba nfunye interest mu kifo kyonna nsobola okuvaayo neŋŋamba nti kankyesimbeko kubanga bingi byendaba nga twandyetaaze okugattako eddoboozi lyaffe okulaba nga bitambula nga bwe byandibadde bitambula. Yes. Yeah. Kale abalungi abatulaba yenze Hadija Kigozi tubadde ne David olunaku olwaleero bagezaako okutujjukirirako ku ddoboozi ye. I told you behind every successful man there's a very big story. Abantu bangi bayise mu bingi okufuuka kye bali okufuna ebizimbe so tolabanga omuntu ng'atuuse awo n'ogamba njagala omusajja omugagga. Omusajja oyo omugagga abayako ne gy'avudde mukwano. Oyina okuba nga naawe olinamu ku ssente. Bale kusubscribinga munzikirize mbasibule olunaku olwaleero bw'oba oli mupya nyiga akagambo ako ka subscribe okubeera ng'otweyungako
oba oli ku Facebook, Instagram, ku TikTok, ku Twitter beera ng'otufollowingako bulambalamba. Yeze Hadija Kigozi, assalamu alaikum. Hadija abantu